Tinze ni mwete futefu okuba kulembera mu kawefu bono. Jitamu tinze ndi mwetegefu okuba kulembera mu kawefu bono okubangula Museveni n'okubinda mu ntebe ejja kukiramu. So, I want to say this in English. And because all of you journalists are here, I want this message to go not to anybody else but to President Museveni direct. That on behalf of the people of Uganda, I am challenging you to a free and fair election. Zero za timina okogera kejira na baseloni. Nasaba Komeda Sumani ada kuivunulira abasoka. Binecho. So baseloni banyabo bakanda bafemo ina. Tusanyuse nyo okubera ko namwe olunaku lwa leero. Baga lukwe mazamu ina abata deyo moyo na abata deyo misera vya mwe ukutuwa la omla kwa mwago no maso na yuku singila daa tuwe mazamu kama katonda atsobo zeza okutoka kuruna kuruno njaga lukusima abata Uganda bona mbitundu vienja ulo abaya niliza obubaka obwa amanyi okudizibwa obubu inza okudizibwa abantu maya niliza nyo injiri eno. Era ni mujitwala nge yammwe ne wankubadde nga muyita mu mbeera ey'emisolo mingi ey'ebyenfuna ebitali bya bwenkanya ey'enguzi n'ebintu ebifaananako ng'ebyo mulemeddeko ne mutwala omulamwa guno maaso njagala n'okutwala omukisa guno okwebaza abakulembeze bannange abaasalawo nti ddala Uganda nene okusinga ebigendererwa byaffe ng'abantu Uganda nene okusinga ebbango lyaffe lyetubatuwanise ng'abantu njogedde bwentyo kubanga bwe bansabye okwogera mu Luganda nkitwala nti waliwo n'abaana ba ghetto era mba njagala nnyo ne menyaamenya ne basobola okundiwa besi. So nga bwe mmanyi baganda bange tetwajja mu nsonga eno kuba ffe twasinga okusoma. Nze ng'omuntu sajja mu bukulembeze kubanyira diguli nyingi kuba ndi profesa oba kuba manyinye ebyamagye tetwesowolayo ng'abantu abamanyinye ebyobufuzi oba abalina experience ey'amaanyi naye twesowolayo nga bannayuganda abalina okwagala eri ensi yaabwe abalina n'okukkiriza nti tusobola okukikisa era tugenda kukikisa. Tumanyi bulungi nnyo ndituze nga tutuukirirwa baganda baffe bangi nnyo naddala abo abaawulira enjiri gye twababuulira eyameenunula era ne bagenda mu maaso ne beewandiisa bangi bazze batulaga endagamuntu zaabwe ng'era batulaga tibe ekyokulwanyisa kyabwe ekyokugobaganya nakyemalira bakiina ne tusigala nno nga ffe abakulembeze ffe tubulayo okwatagana naye era kizaamu amaanyi basebo ne bannyabo ku bye tuzze tulaba okubira ddala ejjinja erukunjiri ebugiri ne mwaluwa nti ddala bannayuganda abaasalawo era kati munjogere nyangu
baina lo. Echono teche unyisa kulaba nti jeno Museveni ya tenyo yena abantu be. Era ebyaliwo yasalawo kutuddamu na bokambo bw'ekitalo n'eddemu eri ekitalo era ekyo kinyonyola lwaki bannaffe omuli Yasin Kawuma batugumbulwa. Ekyo nno kyongera n'otugula amaaso basebo ne bannyabo nti ddala omusajja ono tumusobola. Oluvannyuma lw'okumufufukaza wakati mu kutiisatiisa abantu n'emmundu n'okubagulira n'essente yalaba nga tekikyasoboka ekyokugenda naye mu kato mu bantu. Era General Museveni yasalawo mu bumenyi bw'amateeka n'ayimiriza okulonda kwonna kwonna okwali kugenda kugenda mu maaso nga mwotwalidde n'okwekasanda mwanyinaffe mwe yali yeesimbye. Ekyo kina kutulaga kibannange, kina tulaga ebintu bibiri. Kino tunakuwaza ate ndoza kina notusanyusa. Kino tunakuwaza nti eggwanga lyaffe lyononekedde ddala ddala, teri kyalina yadde n'obuntu bulamu kubanga bwe mbabuulidde mu lufutefute ti bannange teyali nteekateeka yaffe kubeera wano e Magere. Enteekateeka yaffe yali yakubeera mu omukuzi woteeri mu kibuga Kampala nga bannaffe abalala bwe babeera. Naye njagala okubategeeza nti buli woteeri gye twapangisizza n'ezimu nga twasasudde ssente olwategedde nti aba people power be bajja okwogerako eri bannamawulire ne bagamba nkweta mulango. Bategeezezza nti baakubiddwa amasimu ne balagirwa obutatukkiriza yadde okulinnya ekigere mu woteeri zaabwe. Ate nabo wakati mu kutya bambi ne batuwulira kye kimu. Kale n'ekyo kikunnyonnyola lwaki tumaliriza nga tuli wano e Magere. Basebo ne bannyabo bingi bye njogedde mu Luzungu era airtime nabadde nseeki nze ng'akoma ku Luzungu naye munzikirize mbifunzefunze mu Luganda mpola mpola. Wakati w'okumanya nti tulina obuwagizi bungi twakiraba nti tetusobola kikola nga tetukwataganye. Tukimanyi bulungi nti abantu baffe yonna gy'oyita okuva ebugwanjuba paka ebugwanjuba okuva ebuvanjuba paka ebugwanjuba okuva mu mambuka paka mu makirira bonna aboogera ekigambo kimu bakoowu era baagala nkyukakyuka. Si kya bulijjo baganda bange nti abantu abakulemberwa basookayo abakulembeze naye penna tukkiriziganye nti abantu bannayuganda be tukulembera baatusookayo dda, bo beegatta dda, bo baasalawo dda, fe abakulembeze ffe tulinayo okwegatta n'okusalawo. Era kimpa essanyu lingi nti tusisinkanye leero mu bibiina eby'enjawulo, mu mawanga eg'enjawulo, mu bikula eby'enjawulo naye nga ffenna tukkiriza nti tulina okufuba okulaba nga tukomya obwannakyemalira era obuyinza buddeyo eri abantu nga naffe abakulembeze tukola emirimu gyaffe nga tugikola ku lw'okuweereza abantu so si okweweereza. Era njagala obategeeza basebo ne bannyabo nti ono kaweefube tatandise leero era takomye leero. Tugenda maaso n'okwogeraganya n'okwatagana ne baganda baffe. Njagala okuwa ekitiibwa bakadde baffe abaatusookawo, bakadde baffe ng'owe ekitiibwa Paulo Kawanga Ssemogerere abaayimuka mu kiseera ng'abantu baali tebannabuuka nga tebannagula maaso nga kizibu nnyo okubagamba ebikyamu Museveni byakola ne babiraba naye ne bayimirira. Twagala okuwa ekitiibwa bakadde baffe nga Dr. Kizza Besigye abaayimirira mu kiseera ng'esitennabuuka kimala nga bwe buuse olwaleero. Twagala okuwa ekitiibwa bakadde baffe nga Gen. Muntu nga Honorable Norbert Mao n'abakulembeza abalala abataddewo omugongo mu kiseera bwe kitaali seefu. Baganda baffe nga nzize ku ky'okwogeraganya ne bannaffe benna bwe tulina enzikiriza y'emu, tukkiriza nti tulina okwegatta kuba abantu abeegasse tebasobola kumala gawangulwa batyo. Ono kaweefube atandise leero, tatandise leero, tumutongozza leero naye agendagenda maaso era tugenda mugenda maaso nga twogeraganya ne bannaffe. Kino nyina okyogerako basebo ne bannyabo nakyogerako era nga nakuddamu nkyogere
Another big hand clap to Uganda's incoming president, Dr. Chebukati. Thank you, Mr. President. Make it clear to all and sundry that come 2021, President Yoweri Kaguta Museveni has a challenger for the presidency. Guys. We have announced. Excuse me. All right, let me make this very quick announcement. You can kindly take your seats. Alright, I'll just make a quick announcement. There are some members of parliament that joined us along the way. I'll just mention them instantly. We greet Honorable Veronica Nanyondo, Honorable Sajaria Bene, Sempala Chikos. This one, the former MP from Bijana North, Honorable Godon Sematiko. And then this one is important. There's one of us, a gentleman called Mathias Walukaga, also joined us, is part of the Arts and Entertainment. There's a gentleman. All right, we are wrapping up. There's a gentleman. There's a gentleman called Tebande Kechas. I'll ask him to stand up as I say this. Mr. Tebande Kechas has pledged to sponsor one of Yasin Kauma's children's education. From what level to what level, sir? From senior 1 to senior 6. From senior 1 to senior 6. Sebo, Abana ba Yasin Kauma, bali masomero gafu. Omuntu amuwako basari. Meye tugenda kutwala n'omulala okuva owa P7 wana amajimalira paka senior 6.